Ani kati kalakata amanya sema kuna plan of Uganda okuve masaka mubuddu ekamane yawe banzala omukulu owekitibwa katikiro yabagambye era kati ezo tetutezaako ngalo twakitadde akimanyi akimanyi wano wendi ndi ku Sheraton Gardens era nga njakukutegeeza nti Madrata Nkiko baserebetinga emyaka 10 bweddu nga basesa abanna Uganda okusesa omuna Uganda emyaka 10 Nepo bakikozedda era nako olwaleero basaze kuba nti baserebetinga wamu n'abana Uganda wamu ne bafanzi baabwe wano wendi nina omukulu amanyikiddwa nga Kaleera eyasalawo obutadda waabwe oluvannyuma lw'okuba nti atobo yatuuka e Kampala obulamu bwamunyumira buli otya Kaleera ndi bulungi bannange abali kwandika ati kalakata mbeeremu bwendi jugalagidde amakona obulanda ayinamu ku sente I never get that kind of a call. And every day I know I'm going to get a divorce. Sekawere. Plan this sekawere. Plan this sekawere. Uriyoji. You don't know what you're going to say. I'm going to send you to NBS TV. But you don't know what you're going to say. But you don't know what you're going to say. Oh, why? Why? You're a comedian. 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 Ejeja ulo ndikati bana baigana bagaraga nti kone comedy naye agenda akula watu right weleri mu bubala wanse katuga tukula akula na kulikujata ni wano mukampala kombi ne state house rada we unyanga comedy naye avude ya nyenyemu nani kuje now atova na nyenyamu madrati atukwatemu madrati asotu kwatamu sasa useri wali wabu wala yimbi baba ino wabu katu Baina principal, kana rugera puna yo kansala. Kwa comedian, kana comedian. Kwa twa ba deba semba kati. Kaduga tusemere ebintu. Kino kila gantu kuze. Divorce. Okwandi wana basaja basebetinga emyaka 10. Weekly day. Abana basinga, ndade postiza kwamba de omu kwa influence abakushinga show yabo. Abana basinga bagambe lwachi kuwo kubiri. Lwachi kuwo kubiri. Nenga okimanya nti weekend y'abakozi ba government n'abakozi ababalala otandisa olunaku lwa leero kwekya olunaku lwakuwumula agenda kuja ono adigiddemu enkya abeere waka ng'awumuddemu oba agenda okujaguza emikolo emikulu bagenda kujaguza naye weekend etandise leero eyowokujaguza so batukuliddeyo weekend enkya tugenda beera mu gandaalo okyegedde tuwawumulamukko nga tusuze wano nga tubinuka enkya kuwumulamu Oi, wani. Ugamendi katike kadde pa comedian okweyubula. Yes, kwe bila kwenye kupanga size nokutuba na madura tu wano. Tudda kwa moto. Nga 13 December. Karuma ya moto. Bende bako kujya tandika atawu. Twaina mona na ndwe ni kuyidi. Tatua twade twaje kwa mada na njiko. Tugenda kutta kwa amoti. Mutuma la moto. Hadi yoku tele kabara nanga nja kujja. Na yaba na yuko anda babuza. Kalera sasa je ku bantu ngo je ko koroba MC. Akora ki? Asasa di ku bantu. Bati yego ko robo. Ko mutu nzi ya leto mutu oyi. Ebo mpra ko mutu nzi. O mali o kaisa. Bandaye. Anti kadi wa uzo muri. Abantu banda banyonga ndiye musi. Neri obanda yanga ndiko dala nga ndi mukola ko meli wadala. Emyaka jo bati ninda mukata njagala. Njagala bati wala nambole. Bela Jack Teresa, ba ya wete ya jabula mukosho yange. Oba nambole, oba hamu, munsabe njagala bansabe enyote balume bakabangambe Kaleera nga maliriza njagala owulire bulungi ninge na kibuuzo ono okubeera MC kufuula comedian Kaleera abadde comedian ndoza bano baserebetinga emyaka 10 Kaleera abadde abalina serebetinga emyaka nga 17 yes Kaleera abadde mu comedy Matuja mkwavidi wano Genda ku YouTube okubere Ojateke ya wisi Kaleera Kaleera ya liwa mbisela bia Bia wa potiri da Ya liwa mbisela bia wa Baba Anyo na mwala Kenkutire Kaleera Kaleera Kaleera
Miaka abiri n'omusobyo kalera ali mu nsege ya comedian naye njagala okutegeeza nti abannayuganda batu set up era nga bw'okiraba nti abagagga engeri gye bajjamu tebajjamu ng'ali aba ordinary bajja mpolampola they take their time okulaba nti bajja because emmeeza ziba zaakozegi bazitutedda bazikuzedda naye nga ffe twatuuseda wano nga okimanyi nti no Sanyuka TV buli ekikwatagana ku entertainment ekuwa 360 ngezaako okulaba ntambula mpolampola muganda wange oli otye ndi mukama wange ogamba otya okimanyi nti wafuuka muzungu muddugavu weewona okusimba makona abantu abali kwanika ati sooka omale obeeyanjulira bulungi nnyo bakutegeere abantu abali kwanika ati mbalamusiza mwenna webale kuwagira madwa na nkiiko ne Victoria University amanya neddoboozize Julius Buchana omwogezi wa ssettendekero ya Victoria University mwebale kujja kuwagira industry ya comedy mwebale okusima ekyokera ddala tuwagira bitone si just bitone wabula ebitone ebiteekamu abantu essuubi madwa na nkiiko bakoze comedy emyaka 10 naye nga bakola kye bayita clean comedy yeyo comedy gwe tulaga gw'oyagala okulaba n'omwana wo kyetubasiimyeko nti bo beyond comedy balina kye beekoleddewo ba brand ambassadors ba kampana nyingi ba comedian bameka abakikola ekyo kitegeeza nti n'abantu ababakozesa bakkiriza nti tebakola kirungi twabegaseeko kubanga emyaka 10 ng'okola ekintu kyekimu ng'abantu bakisiima si kyangu bwe batandikira comedy gwe waliwa bwe batandikira comedy nali mu senior bo wali mu senior bo yes mpaka nakati okyaba wagira mpaka nakati okyaba wagira mukama akuwa omukisa akwongera obulamu amina makona abantu abali eyo wakati kyebagenda okusubwa abatana bakujja n'abatagenda comedy oba okuseka ddagala abasawo batugamba nti buli woseka oyongera obusomo bw'omubiri gwe okubeera nga bweyongerako ekituleese wano si kuwagira buwagizi madwa ta nkiiko tuze kuseka kunyumirwa bulamu nakuza bulamu bwaffe bujja so nsuubira omuntu ali ewaka ali ku Sanyuka TV wandibadde oyambala engato mangu n'ojja ku Sheraton Gardens wewena ali ewaka njaga kutegeeza nti security eri nnungi nnyo kulukulu era nga bozze bwogenda okuddayo ababandi batuseda okubandi ate bakyamula abantu ate nga njaga kutegeeza nti olunaku lwakubiri bakomedia ne basazeewo okuba nti ate baddiza ku bannayuganda katusooka tugende tuwummulemuko wano wanyumiridde katono nnyo eno ye stage webagenda okuba nti ate bakyamulira abannayuganda katusooka tuwummulemuko ate oluvannyuma tujja kuba tukomawo tuwe update ku update kiki ekigenda okubeera wano abayimbi bangi bagenda performinga bakomediani ate n'abantu ab'ebitiibwa olunaku olwolwaleero webali tosaanye kusubwa komedi w'olwaleero amanya nze makona brand of Uganda tukomawo short commercial break.